sang notes. It is the final channel B in the norm. Henry Nuko, my baby. Cast music, baby. Olinye Yamaja, baby. Helen Lukoma, congratulations. Helen Lukoma, Mwana Mwaro no Yazade, Olunako Radio. Ye, Yazado Lunako Ra Christmas, Helen Lukoma, Yazade, Mwana Morenzi Goyatumye Ark. Yukida, I know Mana Gwaita Heavens, first bone, second bone, ye Ark. Omani, Helen Lukoma, no, noza, akoze senjo gira bachala, jibateloko gira. Kanzare mangumpu mule rumu. Kubo mwana ono. Aine ngeri jakubyewo speed speed. Eh naberange chintu chokuzala kata ina bana be babiri. Atale nukoma abadde socialite. Ebanga dene nyo. Kati abantu batulindirira. Kuna tulina mchalo ono. Bamuita Nlaira Kayondo, Brenda, HB Toxic. Ani awo Sharon O twagala kumanya bo bali kuchi. Heleni Lukoma group eyo. Yajiri munyo irando zakati ye amazo kutuka kasanti weyajja mu kintu kino wado muziki omwaka guno bambi akayimba ke kakwatayo ate senyigo omukambwe najjando za nagambe ngeri je sigenda kuba bivulu kankubewo omwana mangu nyo munagenda okuddawo nga nzize mu ndongo mbasabulanga nina nabana bange babiri basire queen oba socialite we muko pazali ku bazali nze mwesinga zali walulyo zali socialite na yazala tagamba nti chi atane bwazala sigala yimiride so ne Helen Lukoma chechimu ndo zakati agomale gasanyo Helen Lukoma fans ni no sanyo bategeza nti omchalo oyo yasumulu kusebulunji yazadde bulunji anga tweyongera yo olunako radio era yabadde birthday ya mukuru Edirisa Musuza Edikenzo ndo zabasiramu batuma Edirisa bakatu ichine batuma Emmanuel so Edikenzo na yabadde birthday olunako radio ngate kukenzo ye chanja ulo nyo ye azali bwanga 25 December chokana azala mwalawe Amal naweza emyaka mukago lunako olwalero ye azali wa ku boxing day kataba berene naku zezimu eza birthday ndowoza lwa kuba tebali bombi na ye ndowoza birthday bandigirinze ko ne bajikolera dalanga okusa mukago gwechiro so that bakole mu bombi na ye na Amal nayo lunako olwalero awezeza emyaka mukaga. Bwe twogera kwa Malta tuinza butogera ku mama we. Mama we Rema Namakula. Rema Namakula alino luyimba lwe yafulumiza baluita This Love. This Love Rema featuring The Ben from Rwanda. Luyimbo lwo mugende ku channel ya Rema mubenga mululaba. Mubenga mululaba. Lwe luyimba lwa Rema olupya This Love. The Ben ayimba bulungi nnyo abadde atera nnyo okuyimba ne ba B2C. Ndoza yala byenga Rema achikubira dala ne ba B2C na ina salaona ja babenga bakola akayimba bakaita This Love nakaulide munka yimba kalunji nuza musobologenda yo ku YouTube channel ya Rema nimufuna akayimba ako nakone mukalaba Helen Lukoma irero ono bombi ba ambassador ba Jesa Helen Lukoma ne Rema bona ba ambassador ba Jesa nagamba enaku zino okuyimba oba okuzanya emizanyo oba okubera ngo oli muntu ali established oyina okubeera ng'oli brandi so ebintu bino mubirabye Shira Gashumba, Spice Diana, APC, Martha K, Helen Lukoma kati Rema ni wini nuwaji yagezaakawo naye kirabika si kintu kinnyo okubeera ambasada simanyi lwaki naye nga socialife ndowooza ennaku zino giraka akasente gwe kasita obeera ng'osobola okwetunda nga brand ndowooza sijja sukawo wano. Kamba kubeyo ko just kunongo sinza kuyingira biri abiri mu mukaga si biri abiri mu mukaga sinza kuyingira ndakulwa abiri mu mukaga nga siba kubeyo ko kunongo kamba kubeyo ko kunongo engeri Rema je yakubye This Love nange mba kubeyo ko kano. It is the final channel B in the know. I'm out. Yakulunga nonoga jana kwe yakutonda yebali mwana kwe yakulunga nonoga aya ya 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 test kungawa wano origine fumba zanero kukazindaro zikiza kerumba nanti yakubya birungo so mwana wange mwagala yakubya birungo simanyi ya fumba mulala yakubya birungo so mwana wange mwagala yakubya birungo simanyi ya fumba mulala bono labu yedakala wemba mulwade kwempita nempona atali nemi
mikisa zere mulabye esente nefuna ono mwana yandabula yogeza simbo alinga kube nanga edobozi lye bomu bwayogera bunyoza yeyimba andi ye baby wange chimuli chandagu ye future yange mama ye baby wange chimuli chandagu ye future yange yakubya birungo so mwana wange mwagala yakubya birungo simanyi yafumba mulala yakubya birungo so mwana wange mwagala yakubya birungo simanyi yafumba mulala yamponya bumelo bwokukuba baby wange bali bunzise yamponya bumpanchi panchi no mwobufenka bulute bukusa babusera nyo Babwani kanyo ngabale ngabuli katize ndia digobe ono mwana sisambufe birungo sesi bakulu wombo birungo chipsi no mubisi Sanira na yatenda wanga yansa nyosa sikwa simira sakutuma umula teweko yakakana sala pulese ne kuyabyo mutima pano mwana wafumba birungo chayi watabula amapenzi wenga yoyo birungo kanga wao yakubya birungo so mwana wange mwagala yakubya birungo simanyi yafumba mulala Yakubya birungo so mwana wange mwagala Yakubya birungo simanyi yafumba mulala Yakubya birungo so mwana wange mwagala Yakubya birungo simanyi yafumba mulala Yakubya birungo so mwana wange Yakulunga nonoga jana kwe Yakutonda yebali mwana kwe Yakulunga nonoga ayayayaya Testi kungawa Wano origin ye fumba Birungo Zanero kukazindaro Birungo Ziki zake rumba Nanti Yakubya birungo So mwana wange mwagala Yakubya birungo Simanyi ya fumba mulala Yakubya birungo So mwana wange mwagala Yakubya birungo Simanyi ya fumba mulala Ono labu ye dakala Wemba murwade Wempitane mpona Ataline mikisa Zere mulabye, esente nefuna Ono mwana yandabula yogeza simbo Alinga kube nanga, edobozi lye bomu Bwayogera, bunyoza yeyimba Andi ye baby wange, chimuli chandagu ye future yange Mama ye baby wange, chimuli chandagu ye future yange Yakubya birungo, so mwana wange mwagala Yakubya birungo, simanyi yafumba mulala Yakubya birungo so mwana wange mwagala Yakubya birungo simanyi yafumba mulala Yamponya bumelo bwokukuba baby wange bwali bunzise Yamponya bumpanchi panchi no mwobufenka bulute bukusa Babusera nyo Babwani kanyo Ngabale ngabuli Katize ndia digobe Birungo Ono mwana sisambufe Birungo Sesi bakulu wombo birungo chipsi no mubisi birungo nange ne misa Yakubya birungo so mwana wange mwagala Mulala Yakubya birungo so mwana wange mwagala Yakubya birungo simanyi yafumba mulala Bogera bogera na yebigambo tebitisa Tibe bitansanira na
yatenda wanga yansanyosa Sigwa simira Sakutuma umula Teweko ya kakana sala pulese neku ya vyo mutima Pano mwana wafuma Chayi watabula Ama benzi wenga yoya hey. Kanga wao Yaku vya virungo So mwano wange mwakara Yaku vya virungo Simaji ya fumba mulala Yaku vya virungo So mwano wange mwakara Yaku vya virungo Simaji ya fumba mulala